Lwasa taata. Wangi nyabo. Bw'onooba ozze mu maka go olwaleero, simanyi oba ogenda kusula mu loogi oba ogenda kusula wuwo. Nze sisula mu loogi, nina amaka. Mbadde manyi gali Masaka. Bw'oba ogenda kusula wuwo, genda ofukamire ku kitanda kyo wansi. Siwali buzibu, oba olina 10 g'omanyi. Fukamira wansi weetondere ensi, weetondere Mukama. Kubanga Lwasa okabasanyiza nnyo abaana abato, abawala, buli muntu yenna ojooga mujooge. Kyova olaba Katonda si musanyufu. Lwasa oli mujoozi. Kyova olaba Katonda yanyiga ku natti n'abanga aginyigako asooka akuleke weetereeze. Olokokako ogamba otya omukazi mbu ate agenze kuzaala mbu ate ye taliiwo nebyaba n'abaana tubasaasidde. Mu ke kaseera kafunye. Mu ke kaseera kafunye. Ate jjukira ono omukyala aba yeetegereza abaana bano n'omusajja nga ye.